tuli ku lifestyle nze waswa Emmanuel muli mutya mwebale nyo kubanga mtugobera tusinzira Kampala Uganda kakati mpozi bane tugondera matika ga government atuongera okunaba mungalo tuongera okwefaako kubiriza munno wonna wali omugamenti the order of the day kugobera matika ga government gona getu wadde ne ensi yonna uli kasaba gamma kino kitaasaako ku coronavirus. Do that. Ochitegedde? Yeah. Kale. Kantandikira wano wenyini bane. Nabagambye ku Facebook. Actually. Simana chapako ya Facebook account. Message zisu sobunji. Echoku bili. Tukose page ya inkati. Ya waswa Emmanuel Ugandan Lifestyle. Kubola ikinga. Tuwe following iloku. Kakati, wenjo kere unakuluwa lero, President Museveni ya madea kamano kukenda chikezi seke mabiga, ye kenji nalangi ya tuwezeza abalwadde amakumi ana mubana. Chitegeza chinti obulwadde bukula bulioru kende. Okuva kumulwadde omu eyasooka, nituzaako bagwali munana, nituzaako omukaaga, nitulinya kwa bidhi mbasatu, nitulinya kwa asatu mbasatu, nitutuka daladala kubalwadde ana mubana. Oluvanyuma lw'okuzuula abalwadde 11. Olunaku lw'eggulo olwa Mande baakebera abantu 82 oba ne batafunamu n'omu. Then olwaleero baakebedde abantu 17 I think. 17 awo ne tufunamu abalwadde 11 babadde positive. Gentegeddeko nti abalwadde bano bonna ababadde positive babadde baana ba watoto. Watoto kwaya. Nenga tebabujja wano babujja bweru bali batambudde muko manyi eno watoto church international kati okusinzira bali batambudde nga bagenze okuyimba mitu bebabeeramu bya church ne baddanga balina obulwadde so a president Museveni n'agamba nti mutufu ekyokugalawo amachurch na biki necha quarantine kikoze nnyo ndoza kati awo kino kyongera proving obutamanya bw'abantu nga pastor Iga. Ndi okugalawo church mulabi effect yacho singa church mwazileka oloza abane 11 abawatoto abazuliddwa olwaleero bandi badde basize abantu bameko obulwadde mu watoto church omu twandigenza okwingira leero singa church tebazigala nga mu watoto church baina abalwadde nge 15 awe together ndoza songeze mulaba chovolaba msajja omuya badayo gana tugamba nti ensi ezirimba dictator zezijja okusobola okumalako n'okulwanyisa obulwadde. Ng'ensonga si ya kuteesaako. Nti ate munaamufulume, tetujja fuluma. Munaabe, tetujja kunaaba. Ensi erimu ba dikiteeta. Y'ensi egenda omalako n'obulwadde buno. Asituka ku makya n'agamba nti, teri kutambula, teri kutambula. Kaafi yesome. Tebiriko okuteesa. Because, obulwadde buno buli terrible. Bunadda mu kubuteesezaamu. Abantu bagenda kufa. Era buliteka oneri jango mkulemeze guanga alifurumia. Ndi wagira chikumi kuchikumi kubanga. Wadabamu agamu gatu nyigiriza. Na ye kuruobula muwafi. Man, muso lo kunku mkange nyenje. Norecho, tugobele uli mtenda kati tulia namba meka. Mubana. Chitegeza, kufuru zino kuongira okuruma. To make sure anti, tetuongira kusaya sani nambulu wade. Norecho, mgobele ya mateka President Galita. Ayi tulabe bikulachi, ebiddako. Are we together? Go mwendo munsiyo na, gwongedde okulinya buli dakiika eyitawo. Abantu bafa. Nsembi okumanya leero nga, abafunye obulwadde munsiyo na, nga nabafaanamu abano, abafe 11 bagasseeko. Just within 24 hours. Abantu abasukka 800 bafunye obulwadde bwa coronavirus in the whole world. Nsembi okumanya nga abantu, 5,000 people, bebafudde. Chitegeza buli dakiika eyita abantu bayitirivu bakola ki abafa mu nsi yonna n'olwekyo muleme kutolanga ebyokusaaga then nziramu okulaalika abaana abali ku Facebook abogere ebyekisibu people stop commenting ignorantly ekyo kintu kibi muli okomolesa obutamanya bwammwe bannange munaatusonyiwa this is a national issue this is a world issue this is an health issue bwe mudda mukutwesiriwalizaako. You're commenting. Mwachi chetuliko.
Man, if you don't have anything to comment, don't. To wabia bantu, temogera vya chisiru mga nemera kupejiza foko, nemogera kebitajia. Ochitegira. So, mubelewa kakam. Tuwe wa mateka, tugubelezi ganye. Na imba didam, ensei na dictator, nga present dictator, ya gendo okumalako. Gendi wa Kim Jong-un wano. In North Korea, terrible one. Na ye teke riyori manyi. So, tuwe kubilize feka. Because, weba na alangiri anti, olwale tuzude mama wonga ye mulwadde, oba muganda wo. Lojo kumanya, abali kumukuta vongile vechisiru. Bajja kulangiri anti kati kukumi nombe tufunye, kuliko nyoko. Na uli wano damo biogere wabia mwogera. Ene songeri serious. Mubala ata wala zikuanga, tebani nasula family member wano omu. Muli kuli musaba, simanya mtuwe kifesi zaba lwadde, mwogore vechi. Njaga laba zule nyoko nga ye mulwadde. Ndiyo wano damo kunda ku Facebook kutule kandida. So mubele serious kumusongeze mu. This is a national issue. Tugubeleze ganye tuwe sabide buwe sabizi. Mwagwe chitegira. Nolecho awe tutuuse. Owele mchawagena masu nukuma nga butugoya. Nga butunge nukuma nga tuwe sabida. Tuloba tunasorobusi matuka. Nze waso Emmanuel. Mkwale nediga Wycliffe sana.